حياك الله يا شيخنا. mbebaza mwenna Sheikh Ismail Nganda sobola kwerabira ekibuli oba ekabowa na bonna abaliko mwenna sebo mbebaza. Barakallahu fikum ala ma qaddamtum. Saba Allah subhanahu wa ta'ala aberenga abasiima ne bamasheikh mwenna, Sheikh Isman, Sheikh Uthmani Simbe, mwalimu wange oyo sebo nkutumiddeko mmanyi program obeerako n'owuliriza. Nsaba Allah ekitiibwa akuwemu obulungi n'abalala mwenna abagenda mu maaso n'okubanga muwuliriza. Nsaba Allah ekitiibwa tabarakahu wa ta'ala abasiime. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Mukkirize tuvudde ku nnyanjula, kanjiyite ennyanjula ey'omusomo gwaffe mu ntandikwa gye tutandise nayo, ebadde egamba nti abaffe emigabo Allah subhanahu wa ta'ala mu ngabanya gye yagabanyamu emaali y'obusika, enteekulula yaayo abamanyi nga bwe bagiteekulula batutegeezezza nti Allah mu ngabanya yonna gye yagabanya y'emigabo 6 mu Qur'an bagijjamu emiteeko 2. Bajjamu omuteeko gwabo abafuna emigabo egyo gye tujja okulaba gye bujjako. Tubadde ku ngabanya kwe tukyali, engabanya y'emmaali y'obusika. Omuntu yenna ng'afudde, nze ali wano naawe ali awo, tujja kufa, naye bwe tuba tufudde nasalullaha tawfiqa wal afiya, saba Allah tusaasire tubeeremu abo aboolyawo abanaabeera successful, nti ne bwe tunaaba tufudde emmaali yaffe ng'esobola okuba ng'egabanyirizibwa mu shariya. Singa ebegabanyiziddwa mu shariya, abasika baffe ab'okugifuna balina kugifuna mu ngeri 2. Emma okufuna emmaali nga bafuna ekigere ekyo Allah subhanahu wa ta'ala buli omu kye yamuwa mu Qur'ani ekiri fixed nga already kigerekeddwa, kikwatibwa bukwetibwa ne kibalibwa okuva mu ebyo ffe bye tulese ne kibaweebwa, oba ng'ekigero kye bamuwadde tugambye kiri fixed, either kisobola okuba nga oba oli awo ensonga esobola okukitaataaganya okujja ku fixedness gye kiriko okubeera nti kiri kigerekeddwa. Kugerekebwa kwakyo kisobola okukyusibwamu mu mbeera y'okuba nti singa amasala galinnya, tugambye kye bayita okulinnya kw'amasala kwe kubanga abafuna beeyongedde ate nga emmaali gye tugaba oba oliawo butuufu erina kukendeera bukendeezi. Ate ne tugenda tulaba era esobola okuba nga omugabo ogwo gweyongera mu kutaataaganyizibwa ne gugibwa ku fixedness yaagwo, that is ku kugerekebwa kwagwo, ne gugenda mu kubeera nga ate oba oliawo gweyongezebwako okusukka ku kigero ekyo ekiri fixed mu Qur'an, ekiteeketeeke ekyagerekebwa mu Qur'an nga Allah subhanahu wa ta'ala wekiteekateeka. Kitegeeza nti bwe tuba tugabye emmaali naye nga esigaddewo, wasobola okubaawo omukisa gw'okugamba nti abafunye bano bongezebwe emmaali eyo, kubanga omulimu gwaffe kugigaba kugimalawo. Bwe tutyo bwe tuba tutambuza embeera efaanako bwetyo. Kale nno njagala okuzzaayo ku musomo gwaffe awo nga bwe tutandise nagwo, nga tutunuulira emigabo egiri fixed gye tutandise nazo ne mu nfuna yaagyo n'amakulu agategeezebwa ebigambo ebyo bye tuyembe emigabo egiri fixed nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yagireeta, wamu ne mu sunna by'ebigambo by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gattako okugatta kw'abamanyi okuviira ddala ku basahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ne bategeeza nti kad yaziidu sahamu wannasibu birraddi, omugabo ogwo oba ekitundutundu omuntu kyateekeddwa okufuna asobola okuba nga kimwongerwako, kisobola okuba nga kyeyongerako obungi ng'ayongezeddwa ku mugabo, era kisobola okukendeera nga abafuna bayitiridde. Tayib, walfuruudu almuqaddaratu fi kitaabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallama hiya, emigabo Allah subhanahu wa ta'ala ow'ekitiibwa gye yateekateeka mu Qur'an ey'ekitiibwa ye gino wammanga. Manya nti emmaali eno bwe tuba tugigaba tetusukka migabo gino wammanga. Emigabo Allah tabarakahu wa ta'ala gye yagabanya emmaali zaffe nga si nsonga Uganda yonna yiyo n'ebirimu bibyo, oba kale olinamu ebimu nga nange bwe nnina ekyange naawe bw'olina ekikyo, ng'ababo kibagenda okusikira. Kyentegeeza mu kyo nasiba mafurud Allah nga bw'agamba nti
mimma qalla minhu au kathura nasiban mafruda. Omugabo ogwo engabanyizibwa yaagwo esinziira ku bungi oba obutono obw'ebyo ebirekeddwa omugenzi kwe tusinzira okubigaba, mu butono bwabyo oba mu bungi bwabyo. Allah ategeeza nti nasiban mafruda. Fe omulimu gwaffe iswalu dhawil huquqi huquqahum, kwe kutuusa abo abalinayo haqqi zaabwe mu maali yo Allah ziyabawa kubeera nga zibatuukako nga tuyise mu Qur'ani bwepo n'enjigiriza y'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Batugambye nno zino ze zino wammanga alina akakalaamu ojja kuba oziwandiika. Tulina omugabo ogusookera ddala annisfu. Annisfu kitegeeza ekitundutundu. Bw'okutulamu ekintu kyonna ebitundutundu bibiri ebyenkanankana, ekimu ku byo bakiyita nisfu, kyekitundutundu oba ekitundu. Then kye tuyita mu Lunyaanyimbe a half. A half, ekitundutundu, half of an orange, ekitundutundu ky'omucungwa. Kitegeeza ogukutte wakati n'ogusalamu, bwe guba gubadde gwa bupiisi 12, buli omu naaba ng'agendako ne bupiisi 6, kibayita ekitundutundu. Ogwo gwe mugabo ogusooka, era ginako obujulizi tujja kugiraba mu Qur'ani ekitiibwa newankubadde twagirabako dda. Ne tuba n'omugabo omulala Allah subhanahu wa ta'ala era gwe yadescribinga mu Qur'ani. Ogwo omugabo gutunuulidde ogwa nisfu, Allah subhanahu wa ta'ala gutuulira mu Qur'ani ayina be yaguwa abeeyawulidde bannannyinigo abateekeddwa okuba nga bagufuna. Omugabo ogwokubiri gwe tuyita ar-rubu'u, baguyita ar-rubu'u. Rubu'u kitegeeza mu Luganda kimu kyakuna. Ebintu 4 n'ojjako kimu, kitegeeza oggyeko kimu ku 4, kye bayita kimu kyakuna. Ate era nga mu Lunyaanyimbe tuguyita kwota, a kwota. Ye kwota ne mu Luganda kikola. Genda otereyo kwota ya sukaali. Makulu genda ondeetereko obukoota obuno obukola kilo. Genda ondeetereyo ka kwota kamu. Ne tugenda ku mugabo oguyitibwa athumuno. Athumuno kitegeeza kimu kya 8. Ku bintu 8 n'ojjako kimu. Kitegeeza nti ekyo bakiyita athumuno, kimu kya 8, gye tuyita an eighth mu lulimi Olunyaanyimbe oba mu Luzungu. An eighth kitegeeza nti omucungwa bw'ogukwata n'ogutulamu bupiises 8, kakamu k'oboggyeko oba oggyeko kamu ku 8, kye bayita kimu kya 8. Ne tugenda wano wammanga ne tulaba athuluthu. Thuluthu mugabo gwa kimu kya 3. Kitegeeza nti emmaali yonna oba omucungwa ogukwata n'ogutemamu pieces 3. Pieces 3 ezo n'ozikwata n'ojjako kamu. Akakamu k'oboggyeko kayitibwa a third, kamu ku 3. Then ne tugenda ku kye bayita athuluthaani. Athuluthaani mugabo gwa 2 bya 3. Kitegeeza ki? Nti ku 3 omucungwa gwe wakutte n'ogutemamu pieces 3, omaze n'ogukwata n'oggyako pieces 2, ne kitegeeza nti oggyeko 2 ku 3. Kitegeeza nti oggyeko 2 ku 3, oggyeko pieces 2 ku bupiisi 3. Kye bayita ekyo athuluthu o a third, kimu kya 3. Ne tusembyayo omugabo oguyitibwa asudusu. Asudusu mugabo gwa kimu kya 6. Kitegeeza a sixth mu lulimi Olunyaanyimbe kwe kukwata omucungwa n'ogutemamu bupiisi 6. Bupiisi obwo 6 n'oggyako ka piisi kamu, ne kitegeeza nti oggyeko kamu ku 6, kye bayita asudusu. Egyo n'emigabo nga bwe njogedde awo gy'emigabo 6 mu Qur'ani mwegiri mu aya ez'enjawulo twaziraba. Aya gamba nga aya ey'11 paka ku aya ey'12. Allah subhanahu wa ta'ala yajja annyonnyola emigabo egyo emigabo egisinga obungi ne gyogerwa. N'eri ewasemberayo ddala mu aya ey'176 Suratu Nisa ye wasemba omugabo emigabo emirala Allah subhanahu wa ta'ala gye yajja annyonnyola.
gy'emigabo mukaaga gyonna mu aya ezo ze twagamba eziri self or direct translated verses oba self explanatory verses, aya ezennyonnyola nga ziri directly translative zo bw'osoma bw'oti otegeera ekiba kitegeezebwa mu kyo. Ze aya ezo zetwalaba ziri 3 bupo ne ziri zetwagamba eziri mujimala ezizaali zitatulambikira migabo emeka gye bafuna. Omugatte ogwawamu ne tulaba nga aya zaali 6 generally ezajja nga zoogera ku busika ekinyusi kyazo. Ze aya ezo ezinnyonnyola emigabo gye twogeddeko. Kakati nowuliriza kino, hunaka fardun sabi'un au sabi'un afwan, hunaka fardun sabi'un thabata bijtihadi al-khalifati ar-rashid au ar-rashid afwan, waliwo omugabo gwe batwala okuba nti bannafaraidu oba bannabyabusika bagutwala ng'omugabo ogw'omusanvu, ng'omugabo ogwo gwaleetebwa oluvannyuma lw'abakakensa okubeera nga bagaba mu basahaba ayitibwa Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhu, nga ye sahaba era omusigire wa nabbi sallallahu alayhi wasallama owookubiri mu basigire abana abamanyikiddwa. Aba baliko n'ekigambo ky'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama ng'atugamba nti alaykum bisunnati wa sunnati khulafai rashidina almahdiyina addu alayha binnawajidhi au kama qala sallallahu alayhi wasallama. Ategeeza nabbi sallallahu alayhi wasallama mu aya eyasupportinga abantu bano okulaba nga tubajjako yirimu, tubajjako ebintu ebikwatagana ku ddiini y'Obuisiraamu ebyekakasibwa ebitaliimu wadde okubuusabuusa oba enfuufu. Umar ono aliko ebintu bingi, si gwe mugabo gwokka, wabula kye tutunuliddeyo okusookera ddala nga kituliko ekinyusi kya mugabo. Kakati nno wano mu kugabanya kwa Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhu, yagabanya n'agabanya obwongo ne buyitirira n'abeera nga yazuulayo omugabo ogw'omusanvu oguyitibwa thuluthul baaqi, kimu kyakusatu kyekyo ekiba kisigaddewo. Gujja gutya? Tujja kugulaba. Thuluthul baaqi netegeeza ki? Baada akhdhi ahadi zawjaini nasibahu fi ihda almas'alataini al-umariyataini, era n'engabanya eyo ampuliriza omulungi, njagala kano kanootinge, engabanya eyo n'olunaku olwaleero etwalibwa okuba nti y'engabanya ya Umaru ey'emirundi 2, baziyita mas'alatu al-umariyataini. Amas'ala oba engabanya ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu eyavaamu omugabo ogwo okubeera nga guzuulibwa, newankubadde Qur'an yatulizza emigabo 6, naye mu ngabanya ya Umar kakensa yirimu ey'ebyobusika najja azuulayo omugabo ogw'omusanvu gwe tuyise thuluthul baaqi, kimu kyakusatu ky'ebyo ebibeera bisigaddewo. Era omugabo guno tujja kulaba gwajja gutya. Ogw'omugabo gujja wakati w'engabanya y'abakadde, wakati w'engabanya eyeetabiddwamu bakadde b'omugenzi. Singa wasangibwawo okugaba emmaali okugenda okubeerawo, nekisangibwa nti mu bagenda okufuna emmaali mulimu bakadde b'omugenzi ne omu ku bafumba ababiri, kye bayita mas'alatul umariyataini. Singa mu mas'ala ago mu ngabanya eyo musangibwamu abantu ba miteeko 3 gino wammanga, kawulirize bulungi. Asooka nga mulimu mukyala w'omugenzi oba omwami w'omugenzi, njagala kawulirize. Kabeera mas'ala ago bengabanya ebaamu omwami gw'omukyala bw'obanga ofiiriddwa bbaawo, nga gw'omu ku bagenda okugabana ku bintu bya bbaawo ne taata wa bbaawo bwepo ne maama wa bbaawo. Ago ge mas'ala agasooka ge bayita mas'alatu al-umariyataini. Naawe omwami bw'obanga ofiiriddwa mukyalawo nga mubagenda okusikira mukyalawo, oli omu ku bo kwogasse bakadde ba mukyalawo, maama we ne kitaawe nga be baliwo be bagenda okumusikira, ge mas'ala gayitibwa mas'alatu
al-umariyataini gege emirundi ebiri bwe gaba nga musajja yafudde kitegeeza mukyala yagenda okusikira bba ge gasooka ate bwe kiba nga mukyala yafudde ng'ekitegeeza nti omwami yagenda okusikira mukyala we ge masala ag'omu mirundi ebiri agaditaminiingibwa Umaru bun al-Khattabi mwe twafuna omugabo oguyitibwa thuluthul baaqi ekimu ekyokusatu ekiba kisigaddewo mu ebyo ebiba bisigaddewo wakadhalika liljaddi fi ba'di ahwali ma al-ikhwa nejjajja bw'atyo naye olw'okuba nti ali mu luse lwa taata era naye bw'abazze n'abooluganda waliwo kye bayita thuluthul baaqi liljaddi au muthlai ljaddi ebyo biweebwa jjajja mu ngabanya we tuba tugabanya nga jjajja ze n'abooluganda waliwo jjajja emigabo egimuweebwa ng'abagigwa mu kika kye bayita thuluthul baaqi ala qawli bitawrithihim ma'ahu eri abo abagenda n'ekigambo ekigamba nti abooluganda tebajja kuziyizibwa jjajja mu by'obusika kubanga ebigambo byajja era nga bwe tunaabiraba fi irithil jaddi ma'al ikhwa mu busika obuleeta bajjajja bwepo ne abooluganda mu ntabiro y'emu kubanga abooluganda taata bw'abeerawo ow'omugenzi ne bwe mubeera 10 nga weemuli tewali we muyinza kuyingirirawo nga kitammwe abazaala waali naddala nga munnammwe yafudde wabula ate jjajja bw'afa wabaawo ate nga taata yafa dda ng'abooluganda we bali ne wabawo muganda wammwe afa jjajja abamanyi baayawukana balina endaba ez'enjawulo ku ngeri y'okugabanya emmaali abaffe jjajjammwe abaziyiza ne mutafunako kantu nga taata bw'akikola oba jjajja ye tajja kubaziyiza mugenda kujja mubeere nga muli bamu naye mu kufuna emmaali ebigambo biri bibiri minhum man qaalu waliwo abaagamba nti jjajja abaziyiza nga taata bw'abaziyiza li anna يعني إذا عدم الأب يكون الجد أبا abamu bwe tubibagamba then abamu bagamba nti nedda jjajja taziyiza baaluganda wabula jjajja asobola okutambula n'abooluganda mu busika awo nno emigabo gye gijjira si gwe tuliko ogwo wabula gwe tuliko olwaleero tubadde tutunuulira omugabo ogw'omusanvu gwajja gutya ng'okulaze butya bwe gujja nga guva ku Umar ibn al-Khattabi mbadde nkugamba nti Umar ibn al-Khattabi aliko ebintu ebirala bingi nga ekyokubwa embooga era bw'osangayo omuntu nga bw'ogenda mu mawanga agalamuza shariya ne bakwata omunyi w'emwogo ne bamukuba embooko 8 manya bumanya nti bagendedde ku masala ga Umar kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallama mu kufa yalekawo ekibonerezo ekyali kisiddolode mu Qur'ani nga kiramula okuba kwabo abatamiivu embooka 40 okweyokesa okuddayo okunywa omwenge naye bwe yabakuba ennyo Umar n'alabanga abagumbye abantu b'omulembe gwe ng'oba oli awo ndowooza tebakyalumizibwa yava azongera n'addawo ningala kati mugenda kuwa 8 lakini alqasda fihi kaana azzajir ekigendererwa kye si kya kinyoma wabula kyali kyakubanga atiisa abantu bano butaddayo kunywa mwenge ekyo nno munnange tekyagandibwa kyasigala kyegattibwako abamanyi ila yaumina hadha faman yaqul biqawli Umar fa innahu yasluku maslakahu yenna ayogera ekigambo kya Umar naba nga kyatutte kitegeeza enkola ye yakolamu naawe gy'ogenda okutambuliramu eyo nno ye feeza esooka gye tusoose feeza eyo ebadde egamba etya ebadde egamba al irithu bi al fardi okusikira omugenzi nga mumusikira nga muyita mu migabo egyo Allah subhanahu wa ta'ala gye yateekateeka ndaba ng'ebyo bye mbawadde bingi wabula mukkirize tugenda kubiddamu katono nnyo insha Allah ku lw'okwongera okutegeerekeka nkuddiramu then mu maaso awo tujja kufunayo amasimu insha Allah kaakati nno njagala owulirize bulungi eyakatwegattako nkutumirako yonna gy'osinza okuwuliriza ne ntumira ku basomesa bange mwenna ab'oluzungu abansomesa oluzungu sacula abansomesa oluwarabu yonna gye musinziira saba Allah ow'ekitiibwa tabarakahu wa ta'ala abaweemu obulungi Alhaji Badru Rebeka Kaddu Nabbi gy'osinzira okuwuliriza awe nabweru pozza ate ne Kawempe simanyi gy'oli naye wonna w'oli empewo weekutuukirako eno ey'amayengo ga Paal nkutumiddeko Sulaiman wa Kiwugulu
Nabweru gamba ne Namayumba ku Uthman Islamic Primary School nkutumira era nensaba abaddu nkakasa nti abaana bali mu luwummula naye at least bwe tuba tuddamu third term manyi nti okyayingiza abaana era okyabeetaaga ababalina mbasaba batwaleyo babeere nga basoma bisomesa bibiri eddiini n'ebyensi. Kale eri bwe tuvaayo kkiriza ate tubeere nga tuddayo butereevu ako kubadde kuwummulamu katonotono insha Allah wabula ate era mukkirize mu mbeera eri y'okwongera okurefreshinga obwongo njagala okulaba nga ntegeeza era abawuliriza baffe n'abayizi baffe yonna gye musinziira tubayuzaayoza okutuuka ku bibuuzo ebyakamalirizo aka Islamic IPLE oba Islamic Primary Living Examinations. Abayizi baffe insha Allah lunaku olw'enkya batandika ebibuuzo ebyo. Tusaba Allah ow'ekitiibwa yonna okwetolera eggwanga abeere nga abateramu obwangu basobole okuba nga ate bakola ebibuuzo ebyo baganyulwemu ate bagase n'edduniya biidhnillahi taala wa bi'awnihi. Sheikh Ishaq Isa Kazibwe manyi ku programu abeerako sebo mutuma matadde waffe nkutumiddeko wamu ne management z'okola nabo emirimu. Tusaba Allah ow'ekitiibwa tabarakahu wa taala abaweemu obulungi n'okwetolera bonna monna abaweereza obusiraamu mu bitongole byammwe abaweereza obusiraamu yonna gye musinziira. Tusaba Allah ow'ekitiibwa bi ikhlasi nniya olwa enniya zammwe ze mulina al khalisa. Tusaba Allah ow'ekitiibwa tabarakahu wa taala bateeremu obwangu bye mukola byonna bimufumba bisobole okuba nga bigasa edduniya mu kwongera okugibbulula okubazza ku kkubo eryo Allah subhanahu wa taala lyayagala tutambulireko. Eyo nno nga nvuddeyo ndowooza tugenda kummulamu katono nnyo biidhinillah ate tubeere nga tudda mu kitundu kyaffe kinaasembayo. Weetereze insha Allah.